Denis Onyango yabadde ne Uganda Cranes mu mpaka za Africa. Gabon yalina engule ya Africa ey'omuzannyi asinga okuzannya omupiira omwaka oguwedde mu bazannyi abazannyira mu Africa, era nga mu byafaayo ye mukwasi wa goal asoso okukiwangula. Engule eno Denis Onyango agitwalidde Honorable for President Lawrence Mulindwa mu ofiisi ye ku ssomero lya St. Mary's Kitende. Onyango yawerekeddwako eyali omuzibizi wa Uganda Cranes, kati omutendesi Simeon Masaba ne mukwano gwe munnamawulire Ruben Luyombo. Onyanga zanyama Mamelodi Sundowns ye South Africa mpira gw'ensimbi ngesaawe nali mu luwumula. Mulindwa yeebazizza Onyango olw'omutindo mulungi ogumutuusizza n'okuwangula engule ya Africa, nga kino kyangedde okuteeka Uganda ku map. Kimpa amaanyi gaffe abagezaako okulaba nti ofuba kugenda mu maaso, n'olwekyo ensola z'ekifaananyi kirungi nnyo. Teri kintu kisinga ekikulya abantu bagamba nti omuntu osirabu oyinza n'omuwa jase baton nkijja kusaatira onduwoomunakisibu ky'okoza okuleeta awaadi wano. Teri yali akikoze, era ndowooza omufadde ekirabo ekisingira ddala ekya 2017 sibinyo tazibirigulu. Thanks for recognizing me and appreciating. Vipers egenda kuchekea Uganda mpaka za CAF Confederations Cup, nga yakusooka kuchaza Volcan Club ya Comoros ng'enaku z'omwezi 11 ku lw'omukaaga olujja mu kisaawe Nambole.